Chanala bia jali de mera kumama be. Obuzibu obunji bana ba mukama. Mwitiride. Eyo nakunene. Wanga mpulira omutima gunuma ne nebuza wawe tulaga. Ya Rabbi saba mutuyambe abantu bange bali munda enaku nyingi nyingi nyo era nawulire eddoboozi lya Rahma ya Rabbi erya Rehema saba basiraamu bonna mu Uganda n'abatali mu Uganda mutuyambe embeera sinungi omuntu akwata dodo n'agisottasotta kubanga enkuba etonnye n'awa abaana ne bawuuta oku kuba kubona abona omwana alifuna ddi amagezi naye ajja abeere ng'abaana abalala mu nsi ya Allah bulu nga tewaliyeyo ababikwata ne mubiyiwa kasasiro ng'abaana abatu bali wano bali mu kubonaabona banange mbasaba obuyambi beegayiridde ono omukazi namwandu asaba obuyambi babannamwandu banne n'abantu abali mu kubundabunda babonaabonera mu ggwanga lyabwe erya Uganda mukama Mbega iri ndeba sebo neba nyaba amalina mutu yambe. Abamu tetumanyi bakitaffe batu zaalenu nete tumanyi abaganda bafeyo batu sura. Kati mwagala tulagewa bana bamukama. Wahada salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anabasuli dedobo ziri na alhamdulillah.